Obukakamu bw’omugenzi Maj Gen LOKECH bubadde tebuyinza kukulowoozesa nti mbulamu alinayo abanywanyi bwe bayinza okutuula ne baseeseetula emboozi n’enjuba n’ebalekawo okugenda okulya ebiwata. Wabula mbaguliziddwako nti LOKECH ebiseera by’eby’eddembe ebisinga abaddenga abimala ne mujaasi munne bwe babadde ku ddaala lye limu, Maj Gen Kayanja Muhanga. Ono jasula teweetaaga passipoota kutuuka era ngudde butereevu mu mwasanjala okwolekera ekyalo Masoli mu disitulikiti y’e Wakiso mu maka ga Gen Kayanja Muhanga tuwayeemu. Muhanga tumusanze kyajjadde mu mbeera emabegako okuva lwe yawulira amawulire g’okufa kwa munywanyi we bwe babadde okuviira ddala mwaka gwa 1990. Omwaka ogwo Muhanga agamba nti si wa kugwerabira kubanga gwaggulawo ekkubo ly’omukwano gwabwe. Gen LOKECH twasinkana omulukumi olwenda kyenda nga maze nga nva ku cadet training Jinja School of Infantry Jinja cadet y'omwaka gumu 02 long kati awo nyimba posted Basima House in military intelligence awe nasokera kusinkanira LOKECH we are young lieutenants all of us. Fue not wali left and sabato wenamanyira kati nze nali mva ku training cadet in the second lieutenant LOKECH ya namusanga ali intelligence officer ngali lieutenant. Emirimu ne bwe gyabaawulanga baddangamu ne basisinkana era lwe baasooka okwawukana olutalo lw’omambuka ga Uganda lwaddamu okubagatta nga bambalagana n’omumpembe Joseph Kony eyali akulira ekibinja ky’abayeekera Lord's Resistance Army. LOKECH yawo yali Division IO, 4th Division IO eggulu nze ndi Brigade IO epaicho. Nali Brigade IO wa 405 Brigade. Kati ya wetu wakolera wa munali wansi we mu division. Kyokka olutalo lwe Somalia olwali olw'okufufuggaza abatujju ba Al-Shabaab oyinza okugamba nti lwe lwassa ebirungo mu mukwano gw'abano kubanga baaluduumira bombiriri naddala mu kununula ekibuga Mogadishu Al-Shabaab kye yali emaamidde. Yali contingent commander wa Ugandan forces mu Somalia nze nali battle group commander wa battle group 8 nga Al-Shabaab ekyali Mogadishu omukibuga. Mu lutalo olwo agamba nti mwe yalabira LOKECH nti yali musajja aterwanya lwanya wabula ng’omulaba ayagala amumegge n’okuluma alume. Ye LOKECH no wasanga nga bwabanga ayagala ku achieving kubanga ye yali ayagala nyo to achieve. Aliwegamba n'obaba mu maaso ge nga waliwo ekisenge kya futi abiri akibuuka. However much aduyi ne bwabanga ali LOKECH alina ku achieving ekintu kyayagala yali aggressive nyo. Nti oluusi kino kyabaviirangako n’okutabukira mu lukoola wabula Muhanga n’ava ku musajja kubanga mu kulwana yeeyisanga nga mpologoma. Nti era ye tekimwewuunyisa okuba nti bannansi ba Somalia bamuwa n’erinnya epaatiika ery’empologoma ye Mogadishu. Gen LOKECH objective ye n'ombanga mu mizimbe ayinza kugamba njagala mu muvinge from kugambe kati wano tuli ku munaana ayinza kugamba mu moving paka kasanga ti ate mu bizimbe nga kizibu nnyo ku moving speeding eyo kubanga mugende mtu mfuna casualties nyingi naye ye nga awulira ayagala to achieve that objective kati awe waberanga mu ki okusika mungu omuguwa gamba ngu eyo tusobola okutatuuka yo. Muhanga agamba obukulembeze bwa LOKECH bwavanga ne mu nsiko ne butuuka ne ku mmeeza naddala nga waliwo ensobi ezikoleddwa abajaasi baaduumira. Omuntu wabanga takomitinze kureimwe mutwala mu kooti LOKECH mwangu nnyo nga waliwo mistakes okubayita ne mutuula. Tikyokka bwe yajjangamu ekyambalo ky’amagye LOKECH ye musajja abadde ng’asobola okukuyitako n’otokirowooza nako nti mujaasi mutendeke. Okufa kwa LOKECH kuleesewo ebibuuzo bingi naddala mu bantu b’omu kitundu ky’akyoli gy’azaalwa wabula ye Muhanga agamba nti ebyatuuka ku munnazza abirondoola.
yali adda yekintu nga ku wardrobe w'obulumu bw'omu kati akatebe ke yali ko ke yali ayimiriddeko kali ka plastic ne kakutuka kati impact yeyo okugulu bwe bakola x-ray basanga nguli kuli muki egumba liriko crack kati ya udokita namuteekamu plaster yali atambulira ne clutches nga tumanyi of course nti ekyo kijja kuwona omuntu tosobola kugulu kunani n'ofa naye omanyi emibiri gyaffe eno tefaanana oyinza kufuna kansa zesi nesigifuna Embozi y'ababiri bane yasembayo yaliwo ku lunaku lwa kuna wabula n'atakimanya nti yali anyumya naye kasembo nga ku lw'omukaaga Katonda lw'abaawula namukubira kesimu nali n'omuserikale gwe muleetedde escort bano nga nzijjayo oli omulala yali amaze okukola ewe nga musindikira omulala twamala kwogera olukati wabanga musindikidde oli kati bwatuma bali abaana kujja ku piking ono na sindikira etupa ya whisky gold reserve wetwamala na jinsindikira kati netuddamu wankubiranga konfaminga ti kutusie ko ye ni mugamba kale webali nyotita yenda kukikola ko tunga tusie katugera Meja Jeno Kayanja Muhanga atubulidde nti tewali lunaku lugenda kuyita mbulamu bwe nga tasubwa biseera eby'essanyu n'ennaku bye bagabanye ne munywanyi we LOKECH mu ngeri yakye wali anga bw'olaba ennaku olekayo. Solomon Kaweesa, NTV Akawungeezi.